Yes, nkwaniriza nnyo ku mukutu gwaffe guno Connie Nalugwachana kunkubuuzaako ne nkwebaza gyonna gy'otusizzaako engalo era osiibye otya. Mbeebaza mwenna abasubscribe nze ku mukutu gwaffe mwebale nnyo mwebale ddala. Ngusubscribe nze n'onyiga nekkade nga kustorage nteekayo ate kukoze kiyitirivu. Subscribinga onyiga ekkade nga kustorage nteekayo ogiraba. Nnyina wano omukyala yazaalibwa aliko obulemu naye ate ekirwadde kimukutte mu kamwa. Agamba nti bamukuula linnyo naye lirabika nga lireesa obuzibu. Twagala tuwuliremu ku mboozi ye. Ewaka bonna bafaanana bwe batyo, ye yekka yafaanana bw'atyo, obuzibu buvaawa. Bakuyita ani amannya? Amannya bampita Kyakuwa Aida. Ndi wa myaka emeka? Ndi wa myaka 23. Bakuzaala wa Aida? Banzaala Kalagala ku disitulikiti Kayunga. Kayunga, oli wa myaka emeka? Ndi wa myaka 23. Bakadde bo? Bebaliwa. Bakadde bange baafa. Tata bali bamuyitani. Tata bali bamuyita Amosi Tadiasiodo. Ani? Amosi Tadiasiodo. Wagwanga che. Mugwere. Ate mama. Mama bali bamuyita Logose Florence. Otyo. Bafa ki? Mama ne tata bafa accident. Bafa batya. Bali bagenda kusubula. Nga bagenda kusubula ngoye. Bali bagenda kusubula kangulumira. Nga bagenda kutundira ku kyalo Kalagala. Mama ye yafiirawo. Taata ne bamuddusa mu ddwaliro yakosebwa mutwe. Waayita emyaka 2 taata naye n'afa. Nabeera ne ssenga. Senga naye yansomesaako paka Kyakuna naye n'afa. Ngobera naye yafa. Taata yabazaala abaana bameka? Taata yatuzaala abaana bana. Njagala ombuulire. Mwenna waliwo abaliko obulemu oba gweka aliko obulemu? Ye nzeze ekka aliko obulemu. Obulemu buli ludda wana obuliko? Buli ku bigere ne ku mikono. Ne ku ngalo? Ne ku ngalo. Osimulira engalo z'omukyala oyo. Wandibadde engalo ya kyala kisajja era iyo waliwo engalo ya bulijjo talina kyala kisajja. Kyokka ate bw'otunuulira ebigere, ebigere ndowooza ojja kubikkulako omuntu alabe. Entumbwe, wandibadde oba ng'entumbwe? Entumbwe nnyimpi nnyo ndowooza. Oba bwe kityo? Bwe kityo. Kisambi kiwanvu, kyokka ate entumbwe nnyimpi nnyo. Bw'otunuulira ebigere, ebyandibadde ebigere ebitaano byo bisukka bw'omu ndoza 27 oba mukaaga. Obamu mukaaga ewalala 7. Obulemu obwo maama yeyabulina oba taata yeyabulina? Obulemu maama yeyabulina naye ate maama amagulu ge gaali mawanvu wabula obugere bwokka nga bwe bulinga obwange. Taata ye yali mumpi? Taata muwanvu. Gwe wekka wegwe gwe kyakwata? Ye nze zekka. Abalala bawanvu? Abalala bawanvu. Kakati gw'olinayo ku baana? Naye omwana omu. Ye ekyo kyamukwata? Naye kyamukwata. Wabuwala? Wabuwala. Naye wamusindika? Namusindika busindisi. Omuzaala bulungi? Namuzaala bulungi. Kale katudde ku ggwe. Bakusomesezaako paka kyakumeka? Paka Kyakuna. Senga n'afa. Kyo? Kati mbeera na mukulu wange. Bwe mbeera naye. Kati gwe tofumbiddwako? Saafumbirwako, musajja yanzaaliramu waka naye naye nanzibukako ng'olubuto lwa myezi 2. Ki ekikulemesa okufumbirwa? Ekinnemesa okufumbirwa, njagala okufumbirwa naye. Omusajja oyo yanzaalamu omwana. Bwe yalinga njagala nnyo ng'abeera nnyo nange. Naye nga banne bamujereka omukazi gw'olina kati abasajja bankwana naye kale ntyamu ate olw'ekyo. Abamugambye omukazi gw'olina abaddeki? Mukazi oyo gw'olina obulema tetubulabangako, agenda kuzaalira abaana we batyo. Mukazi aswaza kale naye muli n'afuna okutya olwamala yadduka buddusi. N'akulekera omwana? N'alekera omwana. Otyo? Kati mbeera wa sisita wange n'omwana mmulina. Otyo? Kati buzibu ki obwakutuukako obutuuse n'okuleeta wano? Obuzibu obwantuukako? Mu mwaka gwa 2002 bankuula erinnyo mu kiriniki. Bankuula erinnyo, ekiwundu tekyasirika, kyatandikirawo okunnuma.
nechinuma nenzira ewa msao na nkubako kumpiso nechisigala nga chinuma nengenda mudwaire dene eliye jinja menyo spito nebanteka ku treatment nga bwe miranga bangamba komawo nenzira yo nga bwe miranga banteka ku treatment kati luvanyuma lwa myaka esatu neziggwako etutuuka mu mwaka ogwokuna ekiwundu nekitabuka nnyo ng'etamalizimbye nnyo ne bampeereza emulago bwe ŋŋenda emulago ne bankebera ne bansindika ku kifaananyi bwe bansindika ku kifaananyi ne bakikebera nga tekimala ne bansindika okunsalako obunyama bwe bansalako obunyama erinnyo eryo balikuwulira mu ddwaliro ki erinnyo baalikuwulira Kalagala mu kiliniki Kalagala oyita kayu oyita kayu oyita ku nnayiro okutuukayo gye bankuwulira erinnyo erinnya otyo kaakati we nagenda emulago ne banzigyako erinnyo balikuwula biseera ki erinnyo balikuwula mwaka gwa 2022 bwe baalikuwulira lizze nga linnuma ng'ettama terikenderangako nga bwe liri naye ng'obulumi bwe bwali bwatuuka ekitemya ne busirikako ne busirikako naye ng'ettama lyo terikenderangako nga bwe liri ettama lisigala lizimbye nga lisigala lizimbye kati obulumi tebusirika oba busirikamuko obulumi bwali bwasirikamuko oluvannyuma lwa myaka esatu naye ng'ettama likyazimbye naye nga tekinnuma nnyo kati omwaka guno ogwokuna lyo linnumye nga terisirikako nga liyiwa amasira nga amasira gayiika nga mangi naye nga gava muli we baakuula erinnyo gava we baakuula erinnyo gayiika mu kamwa n'empanda wansi olunaku nyinza okuwandoba kikopo kiramba kati ne banzigyako sampo y'obunyama ne baŋŋamba bagenda kunnongoosa eggumba lyavunda lyetaaga kuggibwamu eggumba liri ku ttama lino erikwata wano bweri ery'oluba lino lyonna ne bagamba bagenda kusala kino kyonna kyonna bwe kiti bagyemu ekirwadde bateekemu ekyuma naye ekyuma baakiŋŋamba obukadde busatu okuggyamu ekirwadde ekyo basobole okuteekamu ekyuma era ne baŋŋamba wendwawo kigenda kulya ne sayidi eno endala kati baganda bwekubakozeewo baganda bange okulwaneko baadde balwane kubanga okugenda okutuuka okuzuula obulwadde era be baadde bantambuza nga lwe tutambula babiri transport okugenda n'okudda gye tuviire okutuuka mu Kampala 5,000 buli lwe tujja okujja n'okuddayo 5,000 bubuzi bonna bonna be baadde balina babutunze tugenze okuzuula ekirwadde nga tewakyali yadde n'ekikumi nga tukomye ne batulagirira ne batugamba mugendeko ewa maama anti ko nina alikuwa kusimba basobola okufunayo obuyambi okubayamba naye sirya nywa bunywi kubanga bw'oba oyogera amasira gabeera mu kamwa n'oba oyayuya ogawulira nga gali mu kamwa gantujja olya emmere emmere sirya wabula obuugi bumbunywa nywa bunywi buugi kuba bwe mbangaaya ngezaako okugaaya nti ng'aya emmere ng'amasira gajjula mu kamwa buli wogezaako okugaaya nga gajjula njagala nnyo okubeebaza mwenna abatukwatirako mu mulimu nga tuyamba abantu bano mwebale nnyo mwebalire ddala era mukama bawe nnyo omukisa twagala tuyambeko omukyalo ono n'obuyambi bwe mumuwadde tubala fenna egyo 10 ezomeka 2 3 4 5 5 2 tukira nti sente ezo bazisalako kyebayita mobile money charges beebaza nnyo bassebo ne bannyabo nti mwebale nnyo mwebale ddala teweerabira ku subscribinga n'okunyiga akadde nga mu story gyentekayo ogiraba abawuliriza ba lediyo simba mwenna mbeebaza olw'obuyambi buno bwe mumpadde obungi bwebu naye siina kyenyinza kubasasula wabula mbasabira mukama buli alina bizinesi ye mwajja okumpa obuyambi njagala mukama agaziye bizinensi ye awabadde akakadde ateekewo obukadde 10 naye mmeebaza maama wange Connie Nalugwa nti ye siina kyenyinza musabira wabula musabira buwangaazi bwokka myaka gy'alina mukama amwongereko emyaka 10 mwebale nnyo mwebalire ddala olw'obuyambi bwe